tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe oli ku TV Africa oli ku program emanyikiddwa nga Perception oli nange the West Zulu the Grand Abbot olunaku olwaleero nga tuwunzika sabiti era kye tugenda okusomako tugenda kusoma ku ekyo kyolaba ku terefayina wansi ekiyitibwa The Psychology of Evil. Ngenda kugenda nnyo mu kye tuyita algorithm. Tugenda kukola kye tuyita decryption and encrypting. Terms zino oba ebigambo bino mulina okubanga mubimanya bulungi nga mubitegeera bulungi kubanga tugamba tuli mulembe gwa .com kati katusooke tulabe how we have been manipulated engeri gye tukkiriza okugenda mu buwambe mu mbeera yonna nga teri akukutte nako. Nasomesaako ku topic eyitibwa The Educated Bugayosi netugikoma mu kkubo. Now this can be something like a continuation oba okwongerezaako kubanga kyangu nnyo okubeera kati mu nsi nga otambulira ku kusalabo kw'ensi nga si kukwo era nga kyangu muggwe okusigala nga ggwe bunamunigina bw'oba osalawo okubeera ekyo ky'oyagala obe. Naye nagamba omuntu yoyo abeera masekati omuntu oyo omuwanguzi yabeera masekati ga enkuyanja z'abantu wabula n'asigaza obubwe obuntu ng'obubwe n'atakoppa mu society mbeera ziri ndala n'asigaza kye tuyita independence of solitude. Statement eyo oyinza obutagitegeera bulungi naye anyway ndina mu psychology. Why use group psychology? Zulu. It is easy in the world to live after the world's opinion. It is easy in solitude to live after our own. But the great man is he who in the midst of the crowd keeps with perfect sweetness the independence of solitude. Lulimi lwa IT simanyi ngeri gye ngenda lukutafutamu mu Luganda kati tujja kugumiikiriza yonna gye ntambudde oba tugeze mu Lusoga oba luki tugenda gendera ku olwo olulimi. Kyenagamba some people talk in sleep. Now us feba lecturers we talk while other people sleep. Kati abamu mutandise okwebaka byayogerako nga tetubitegeera ngabi because fiction can show you a different world. It can take you somewhere you've never been. Fiction wakaima ne wangu akulaga ensi endala asobola okutwala wotabeeranga nti ebiseera ebisinga omwana omuto waba azaaliddwa okumutegeka okubanga asobola okufugibwa obwongo bwe abo abali mu buyinza abafuga bamanipulatinga ensi abalwanirira kye bayita global village. Omwana ono bamuprograminga okubanga installinga okwekanga n'entiisa mu bulamu bwe okuva mu buto. Bwe bamala okumuprograminga mu mbeera eyo ne bamuyigiriza ng'akuzeemu embeera y'okuba nga tatya bintu byakufa kulyawo obanga tatya kuyiwa musaayi kubanga nga muto bamuinstallingamu ebyokutya okwekanga okola ki kati bwatuuka eno bukulu ate ne bamuprogramminga
okubanga tatya kuyiwa musaayi kubanga yekanga dda enkanga eyo n'entiisa n'emuvaamu ng'akyali wali muto nti ne bamuzannyira ebintu ebimulaga nti obulamu embuzi esobola okuteesa n'empologoma ne bamulaga nti enkoko esobola okuzaala enjovu kiki kizulu kyoyogerako kubanga in this fictitious programming bafuna ne bamanya nti abaana abasinga bagenda obawa obuzibu nagamba abazungu bali manipulated nnyo fe bakoona just ku kantu ka kala yokka yeyakumanipulatinga oluvannyuma lwa kala buli kimu ne kitambula images zonna ne bazifuula white buli kimu n'osigaza ekigambo omuzungu yakola kino omuzungu yayiiya omuntu omuzungu yayiiya ebinyeebwa John badde ne wensoma mujjukira nga batusomesa kwiti growing babasomesa okulima eŋŋano mu Saskatchewan mu Quebec eyo mu Canadian prairies naye mbadde nsoma ani yatwalayo n'eŋŋano ani yatwalayo n'eŋŋano waliyo omusajja bamuyita Henrik Cortesi Cortes amajege yali atwala to invade Mexico okuba Mexico mwaka gwa 1562 mu mmere gye yayina ey'abaddu omuddu omu agenda okusanga mu mmere ye nga mulimu mmere gwali muceere nga mulimu ration ey'eŋŋano kwe kukwata ensigeze ez'eŋŋano n'azisimba. That's how eŋŋano we yagenda mu US oba mu Americas kwe kujijja mu Mexico yasooka osimbibwa ne balyoka bagitwalawa eri mu Saskatchewan but you don't know n'eŋŋano gwe wagisimba buli kimu olaba nti byabwe so kati ffe ba programming color naye eri baba manipulate nagamba osanga omuzungu no ng'ali mu katugambe nga in Poland oba Norway nakubuza where do you come from nongamba I come from Uganda kati wabanga mukadde akubuza Amin how is Amin kyakubuza wabanga ali mu myaka gino ejaffe akubuza where is Uganda ebeerawa then you look at the face of the devil Uganda eri luddawa nakubuza where is Uganda located bano be bakusomesa nti be bantu abasinga otegeera tamanyi na nsi ikweta mweyita tamanyi na bantu gye batandikira humanity part of Africa tamanyi Great Lakes so damn stupid and foolish ne muba praising anti bagezi aina atlas ne globe munju eraga amawanga gensi tasobola na gisoma na gitegeera but stupidly ne muba yita abagezi because you have the psychology of evil Rwanda but ngo tandise okulinya waggulu tugende mpola sala pressure tugende mpola lwaki this person has been manipulated chofola bawano mubana bammwe mwabefuula abagagga mti mutambula mu life mweyisa kizungu that is the stupidity obugagga nga weyisa kizungu you are foolish yes said ne Grand Abbott no apology okuzizza omwana ne basooka balaba ojjukira batulabya Scooby-Doo ne balaba oyo how do they call that other stupid cartoon kati bazzenga baziraba kyovola baffe katuni zaffe z'abaddugavu omwana nakula nga alaba langi ye ate nga zina stories ezizimba in the African mentality entuufu noza mulaba katuni nga Kiruku the sorcerer tuyina the papyr of Annie esomesa Egyptology from day one ng'omwana akyali muto not the other ones ez'ekisiru kati buli woba olaba katuni all the time ebanga egenda ofuna accident buli kaseera byakwekanga kati omwana akulanga shock eyo they are trying to ojimujjamu eya humanity eyokubanga
ekyo kyantiisa nnyo tekikoleka lwolaba katuni kuba kwekanga genda gwayo nogira neewona. It is on survival. Akula ne mentality is survival kuwona by luck. Yayambiddwa ka bridge abadde yakayita ne kakutuka nga agenze n'akula nga buli kintu kyonna amanyi kyakubaatisa. Yesu yamuyambyawo n'ayitawo n'agira. So they program them. Kati namwe abaana abeeyita abagagga babakuza mu nkola y'ekizungu kuba mwandibadde ne ssente ife abaana bano bakula in African way ne bakolawo revolution, African revolution, but mubakuziza in a European way nga mulowooza nti muli bagagga, but you are, how do they call it, intellectual sterility. You are docile in the mindset. Kati abaana ne mubaleeta on that level. So buli kye bakola it is just ku side ya kizungu. Nkitegedde bw'atuuka okula era tubadde era tudiscussing nga ngamba government ezinaddako ojja kulaba abaana tebakyatya musaayi. Okwekalakasa okunaddako oba okulibaawo tebakyatya kubanga Hollywood ekoze ekintu ky'amaanyi nnyo okubanga buli kaseera ku TV you rarely see movie etalimu kutta musaayi kuyiika. Nobasanga bazira aba series nobasaba bali ku Spartans balaba Spartacus. Ejambi yekaaba buli kaseera, ejambi yekaaba. So with the time ajatuka agambe they are used okulaba omusaayi because it has manipulated him. Ngabwolaba bwe baba wanga gu Yesu ogwo gufirimu ne bakuba Passions of Christ n'otunulira endingidi nga zikaaba amaziga. Oyo guy bamuyita Neri yali mu Passions ne bakaaba olumanyuma lw'obalaga ogufirimu ne baga kati muwanike emikono gyammwe mwatule. Ayi Yesu nzikiriza olunaku olwaleero nti ndokose sangula ekitabo amanya gange mu kitabo ky'okufa ogateeke mu kitabo ky'obulamu. Ne bagamba olokose you are blessed, you go back damn poor and eat in the mind nga we wazze. That is the psychology of evil and manipulation, because fiction can show you a different world. It can take you somewhere you've never been. Okay? Once you've visited these other worlds, like those who ate the fairy fruit, you can never be entirely content with the world that you grew up in. Why? Because discontent is a good thing. Discontented people can modify and improve their worlds. Leave them better, leave them different. Did you pick the statement anyway? They make you to be. The discontent could be a good thing because discontented people can modify and improve their worlds. Okay? They live their worlds better and leave them different. Omuntu nga tali mumativu engeri kati nga wulira kati Bank of Uganda omuliro gwetufugirako with all that inflation ne economy balemyugira. The manipulation gye bakutwalirako nti twagala kwewola sente zaki z'abakozi ba government ba civil servants. Government yagala kwewola obuwumbi obugenda mu 7 naye za kamera zo ne zirabika amangu nga tebatubulidde zivudde ku department ya Ministry ya Finance eba yazijjeewa. Ozitegeera oziteekayo za kamera ne batutwalira okwo. Ozitegeera ne kasito otandika okwemulugunya noga nedda ekyo si kye kirina okukolebwa. You begin to think right. Ogamba tuina tereza wano tukolebwe kitu because you are discontented by the totalitarian system. You improve your world. You live better in that world. Kubanga inacho yaga then you live all different from chebaku setting. Kubanga once you've visited the other worlds like those who ate wajukira emese erinyo. If you don't outgrow the fairy tale, you know that fairy tale story, yeteke erinyo ku kituli ky'emese zikuwe sente.
You can never be entirely content with the world that you grew up in. Okulanga oli mu life eya katuni zibeera bulungi zeyagala zitambula eno zikola ki surviving all the time emikisa gibeera ku ggwe. So with the time wotuuka okula beba abavubuka b'ennaku zino b'owulira abagamba tujja kuba ssente. Batero gamba ze zuluka nkubulire tujja kuba sente zaffe zijja sente zijja buli kaseera otaddemu headphones mu matu oli ku simu, you are being manipulated by fake booking, oli mukuliza ebiyimba ebiri criminal and illegal buli kaseera biyimba kwagala kwa kwegadanga mukazi na musajja nafunye girlfriend nafunye boyfriend they don't bawoza ono omwana nabanyirira omusajja yanditiddwa omusajja gwenfunye bali mu kumuyita na mwana mulenzi kyana gwe kiwala gwe kyana kiseranirigo wadi ne kati ne tukiraba nkirungi bane nafunye ekyana. That is the psychology of stupidity and evil atandise okwata mindsets z'abantu kati batambulira ku level eyo bebo benkugambye abavubuka headphones ziri matu ali mu kufeke bookinga babera ku pornography. That is not the African way. In fact, we tusoma mu Destruction of the Black Civilization by Chancellor Williams avayo na tugamba ages grades grade A B C D ne E zebalundanga abaddugavu but okutuka ku grade omwana we yawerezanga 13 years omuwala should be taken abantu abakyala abakulu mu community and they teach her ebintu ebyomu kisenge ebyokwetegekera okuba a successful wife, not to be her a woman, a successful woman, no, a wife. It means abayi nayo omulano anon this lesbian kati bangambe nti ba single father banji nnyo litubadde ne ba single mother kati ba single bagamba I'm a single father, I'm living happily kubanga responsibility baji basomeseza obutajagala. What happens? There is cheap sex 115 mwe watyo base ekifaananyi ky'omukazi. Now batuuka ne bagamba ulira wano machindi bagamba nze ngende nfuneo ntemesa butemesa bakuyita kutemesa butemesa selfishness nze nkwate sente zange mugulire kino mugulire kiri muwe kiri mberi antume kino ngenda wali ewakiwa kudai dombu nentemesa. That is the statements ze bakola wano because the content of manhoodness has been eroded away by the psychology of evil. Why? But 3 methods we may learn wisdom. Nazikusomesako method 3 mutumanyira amagezi ag'omwanguka. Wisdom esooka first by reflection, which is the noblest. Nengamba second by imitation, which is the easiest, and third by experience, which is the bitterest. We have failed to do that. Omanyi abasinga singa nteeka wali ba dentist ku makubo agayingira mu bifo bye mukoleramu abasinga mumwe muli balema. Yes, muli balema ate temwina wisdom. You can be intelligent naye okuba ne wisdom. And a fool cannot recognize wisdom, because how can he recognize something he doesn't know? Trouble. Lwaki Grandabot otandika okumanyira abantu bagamba bo batyo. Nteeka wali abakebera amannyo. Bantu batini munyo no muli ku TV. Bameka mu abaweza amannyo 32.
32 woba olina okuba n'engalo digits 10 ng'olina digits 7 obanga endala teziriko oba mulema you are a casualty bwe ziba zaavaako bukulu casualty oli mulema mugende mwesimbewo ne kuba li disabled ogambe ndi mulema amanyo gange tegawera nina 28 muli balema ate to make matters worse amanyo agagavaayo agasembayo ge bayita wisdom teeth amanyo agoleka amagezi n'okutegeera kati oba togalina kitegeeza totegeera you have no wisdom. That was my point. That was my humble statement. So you someone okwenyiza and disorganize your psychoviscera. That is the statement. Kati abantu we batyo. They don't know. Buzibu we buvudde. Lwaki abo mu kyalo abakyala abo bajjajjaffe omusanga amannyo ge gonna seti agiina 32 naye mu abawano temulina because the situation eriwo is congesting people into a ghetto called Kampala. This is Islam called Kampala, and then we call it a city because it is simpler to manipulate crowds. Nga muli banji, you copy ideas and mangu embere embizo nezo muchi. Can you imagine? You begin to dress mumbera jola byene wali naga mumwala abadda nkubide kali kajini akebituli akemesa akalaga ebisambi nange nkagala. You are getting that. So in this system the role of intellectual, or how do we call it, artificial intelligence ekoze mulimo gw'amaanyi. From day one mwabo mkibuga mwe mulaba katuni mwe muzanya game ezo mupiira mwe mumanyira obudde doing nothing. I remember nga nsomesa mu Western Uganda by the time when I Fort Portal 2014, even when I Mbarara, when I Bushenyi 2012 in Fort Portal abantu batambulanga ne bava Kyegegwa Kyenjojjubwa ne bajja oba mu program ne bagamba reception nejjudde nga baleese notisi zaabwe twasoma kino twagira kino saakitegeera sa agenda okwesanga nga abantu abali eyo if we bafuna chance ofuna information nga zino basoma nnyo n'okusinga mu ab'omu kibuga. Munanjulira abali bawulidde ku teachings zeeyo no jeno because ab'omu kibuga ebiba divert nga bingi abali ku perception bwati nga alaba nga oli omanye ekibafane oli ku perception naye oli mu kulabira batunda TV nga 15 eneriko TV Africa eneriko TV ndala eneriko ganagaba bano these conmen so called pastors eneriko chi kati ali ku TV mwe yaba decidingira asala volume eno n'ateeka keri n'agenda kweno volume n'ateeka keri. So embeera eyo simanyi lwaki naye bantu beeyo waggulu eyo bwe tujja ne mutandika distorting ebifaananyi byaffe. Whenever we drop information naye musaaga tujja gendera ddala mu maaso, at least tujja kukola internet radios and TVs musobole okulabira okwo. Don't mess up with the image. Leka abantu basome. Anyway, what is the point? To attain knowledge, nagamba add 3 things every day. Gattamu ebintu bisatu mugwe. To attain wisdom, remove things every day. No, to attain knowledge, add things every day. Okufuna amagezi, just simple knowledge. Gatta ebintu buli lunaku byegatte mu bwongo obwo. Okay? Now, ate okufuna amagezi ag'omuggundu, to attain wisdom, remove things every day. Jamu ebintu every day. You have to outgrow those idiotic concepts. You remove the propaganda
of politics from your mind ono gwe bakutwalirako wakalulu. Can you imagine kati ebibadde ngawo wano bonna ba officials kye babala kimu mubadde nga muwulira comments ze bakomentinga ku people power. People power is ekisinde ne badde nga bagamba wabayagala okomment okompeting obulungi atandike ekibiina tulyoke tugende mu politics okompeting obulungi. Atandike ekibiina. What does that mean? You move under dictates. Ezekibiina dictates. The man batekawo manifesto joina ogoberera. You follow that manifesto. Oba mulimu point zotayagala. That is that. And there you don't become an independent person. You are not a free thinker. Owulira nti manya bano bawaayo ojidde ku kadi y'ekibiina waayo emitwalo 55 ku musaala gwo nga member wa parliament. Nga member wa just they are selling the word yellow oba blue oba what. Party yaffe we yatudde mu caucus yasazeewo kino kati bano the rebel MPs abalowooza independently. You are programmed to follow a certain trail of foolishness over a demise of evil psychology should be laid upon. Nagamba emotion without reason lets people walk all over you. Reason without emotion is a mask for cruelty. Roundabout chicho phrasing obulungi. Nchali no mukupro kutegeka. Nagamba knowledge without application is simply knowledge. Applying the knowledge to one's life is wisdom, and that is the ultimate virtue. Why? Because I'm always highly irritated by people who simply imply that writing fiction is an escape from reality. Okay? It is a plug into reality, and it's very shocking to the system. Kasajja gwe we yagala engeri gy'ofreezingamu ebintu byo. Kati jibatera okungamba eyo si kweyagala tuli bubi mbeera eno tuba tulina gikwasaganya. Nkugambye I'm always highly irritated. Ebiseera ebisinga mera n'obujiji nenfuna obujiji okuva eri abantu abaagala okulaga nti okuwandiika obulimba kwe kutoloka mu mazima wabula kuno kulumba mazima na butuufu era kishokinga kireeta entiisa mu system eriwo. I'm always highly irritated by people who imply that writing fiction is an escape from reality. It is a plunge into reality, and it's very shocking to the system. Buli munabyabufuzi ayagala abeere nga yayina manifesto esinga obulungi, naye nga esinga obulungi ebirungi ebirimu tagenda bikola. We had some fool, waliwo mutumbaavu omu yagamba I can make Kampala into New York. I can make Kampala into New York. You remember that person mumujjukira? Basobola ofuula Kampala mu New York. Bamuwaka good enough abantu bali batuufu. They never voted him because they saw how evil and how fictitious the statements were. Byali bya bulimba. New York was built by slaves, black slaves. Baddu bebayisanga mu gye bayita the middle path mu biseera gye ebyatandikibwawo John Howard ng'akoze gye bayita the triangulum ki. Have you heard of the triangulum route? It formulated yakola sign ya triangle. What happened was this: from Europe okuja mu Africa bayita mu bitundu ebya West Africa, they would bring, can you imagine, batundanga abantu just mu case, 2 cases
eza European spirit enguli y'abazungu kesi 2 muzandi zite kurete bale uduko kesi 2 mubamu ecupa 12 ecupa 24 ne baziwa bano abakwasi b'abaddu these white people najja abakwata bakuba bamwadde ecupa 24 ez'enguli because also you know you can't send baziwa abaddugavu no abantu abayisa ebidomolo bwakatawali emandule nga tusobola oyisa ebidomolo ebigenda bwemeka ojo ndimbe n'obucupa bumeka so these were the whites kati we byavanga eyo n'ebimu ndabirwamu ebirala products sukali nga ziva mu Europe ne zijja ne zituuka mu places nga Elimina Castle in Ghana eyo castle yewali ze bayita the doors of no return enzije zigulu zota ezikulaga tolidda ku motherland you've been snatched from Africa and humiliated reduced to the level of savages katwe bavanga mu Europe ne bajja mu West Africa that is line esoka now ne baleta ebintu from this triangulum trade route from Africa ne bakwata ba slaves they were not even slaves they were Africans baba jawano and they were taken and enslaved tebachimanga they never picked slaves in Africa because the African people were not slaves they were Africans katwe bajibwangamu they were taken through the Middle Passage okuva in all these sides is a western shores is Africa taken paka to the Caribbean nagamba Caribbean carried beyond Caribbean ne batwala in the first city Jameson port eyazimbibwa the first slave establishment y'abangereza in 1602 mu state ya Virginia they would take and haggle prices there and then they dehumanize these blacks ne bakwata hot iron ne babatimba now what would the slaves do tulabye line eva mu Europe ne jamu Africa that is one line now from Africa tugenda in the Americas and the Caribbeans that is line 2 now from Africa there what happens about in the Americas you are going to work sugar tea leather industry cotton planda ya gold mostly gold yavanga Mexico ne Panama silver yavanga mu bitundu ebya some areas like in California because gold was in Mexico southern Mexico and Panama by that time okugendera ddala mu ezo states zowulira ze bayita eza west coast eza America zali wansi wa Spain ye yali esinga paka eno nawo wonna yita Mexico Panama Brazil ye wali Portugal the English just came in 1602 okay the Spaniards had gone there after this barbarian savage mu 1992 ogendayo but also the bayita ba Pinzona blacks beba muyigiriza ne navigation anyway I don't want to go to that story too much nwe bamalanga ne bakola cotton n'ebirala n'amajani ne sukali they would be ferried from the Americas ne bikwata mu route egenda mu Europe so from Americas to Europe, from Europe to Africa, from Africa to America. That is called the triangulum trade. Started by John Hawkins. Is not sir. The Europeans bamuita sir is not sir. No, nagamba sir is senior intelligent rasta. Those are not rastas. So, katiao, they created that kind of route and system. But their manipulation from ancient times has kept people down. They don't want to plunge into reality. Nagamba, it is trouble. Singaba jajja fe wano bakomawo. Ne batusanga nga abalabe baabwe ababa dehumanizing ne babateekamu enjegere ne bakwata evvu eryokya ery'olunyata ne bali bayengiza mu bubina wansi lwakuba baganya okulima. Ne batandika okubaliisa emmere n'amazzi nga bagayisa emanyuma kye bayita lecto feeding ku muddu ayeekalakaasizza ne bakomawo ne basanga ng'ezembwa
Why do you call them those dogs? It's because the word dog is their origin of the word their God. Go overseas and deceive. They came overseas and they deceived a lot. Nga tubafudde bakwano baffe nga bitusoko wakatebe nga bwajja mu church gwe mutuza mu mason na artist atulene mu yomusumba nga you have been manipulated to that level. Bwe bakomawo ndoza kimanyi obuzibu buba wano bw'amaanyi. Why? Interestingly enough, wherever I cite examples for superhero comic books in a lecture, my students never wonder when they will use this information in their real life. Why? Apparently, they all have plans post-graduation that involve protecting the city from the threat while wearing spandex. As a law-abiding citizen, follow, this notion fills me with a great sense of security, knowing as I do how many of my scientist colleagues could charitably be termed mad, mutually assured destruction. Simple, complex. I don't want. Why? Someone who has a lot of money, someone who is famous, someone who can get a lot of attention all over the world just by showing up some place to eat shouldn't get a free pass for his crimes or be allowed to walk free. Okay? Simplifying katini. Abafe abechena mukaka. Tubale sente omuntu yenna ina esente nyingi. Omuntu yenna atwalibwa nga amanyikiddwa ennyo, is famous. Omuntu yenna asobola okufuna attention ennyingi ennyo okwetooloola ensi lwakuba avuddeyo n'alaga ekifo ekimu w'osobola okuliira. Talina kufuna kutambula kwa mirembe, free pass olw'emisango gye. Or be allowed to walk free. Temukkiriza tambula mirembe agende free. Statement is in ebiseera ebisinga. Anyway, philosophy is not, it's just a gift. Kirabo kuveri abanzaala tosobola kugulawo factory oba kolero lya philosophy nedda. Nkugambye someone who has a lot of money, so-called Europeans, abamuyita abazungu, bule mumulaba mumulowoozamu sente. Someone who is famous, bananga abazungu bakola kino bakola kiri nga tomanyi, olina dedicated ignorance, tomanyi buli kye bakola, it is your template. You've made him famous. Someone who can get a lot of attention all over the world. Omuzungu ayogedde, akoze bwati, Trump agambye, Elizabeth agambye, oba mumuyita Elizabeth, that queen wa Bungereza, agambye lwakuba alazeewo, showing up some place to eat. Kuba olaba omuzungu gambo yagagga wadde takyaddamu bwavu, agenda kulya byonna byayagala. You see, olowoleza namukulya kyokka yakukolera ensigo eziri evil. You see how stupid we have sunk to this psychology of evilness. That person shouldn't get a free pass for his crimes. Mumuleka agende bugenzi. Or be allowed to walk free. Mukatabo When the African Works by Dr. Kihura Nkuba atuka n'agamba ntino, he might not be George. Ayinza obutaba George eyatunda abajjajjange, eyabawamba n'abayisa obubi n'abarepinga n'abaliisa amaanyi n'abali ebisiyaga ku maato ago ng'eryato erya Good Ship Jesus. Tiyandiba si George ye yakikola, naye ate afaananaani John eyajja n'abatunda. Ate n'ekirala George yali mu kufunamu mu sente ezo egy'emyaka egyo ebina egyakolwa egy'obuddu nga sisasulwa nga nkubwa kibooko n'enzimba ebibuga byabwe ebyo. Kati ng'ate ndaba is the sole benefiter
Naddamu n'awandika tuli mu katabo When the African Works mwe temwagala soma butabo nsomye ebitabo bingi ate era nkyasoma ate mbikootinga page by page page ku page. So naddamu n'awandika n'agamba nti omusota bwe gujja ne guluma ne gubojja omwana wo n'afa mu nju nti kati olw'obusungu obwo buli musota ogujja olaba nga gwe guli kati okuba muki mukube. N'addamu n'agamba nti ekibe bwe kijja ne kibba enkoko mu kisibo kyo woba oyigga ekibe tolina kunoonya kibe kituufu nti kyekino ekibe ekituufu ekyajja ne kirya ki enkoko zange mu kisibo kye baba bakolera ne kooti ye nga kyowe kyajja okulya tekyasooka funa kooti nti bakikolere ne kooti so called kangaroo court, international criminal court, international court of justice nyo ebyo byonna bikooti byabwe by'ekisiru nti bakole ne kooti nti tutandike n'okuteesa kale kankusonyiwe naye wakola bubi enkoko zange. You don't do that. Every fox is a criminal. Buli kibe kyosanga okuba kikube. Once a cannibal, always a cannibal. Okay. Mbatunulira wano nga mugamba guy oli racist. No, I'm not a racist. I'm a reverse racist. Ndi wali eri mu kiseera kiri kye bayisa bubi abantu baffe. And even now there is financial racism. Muregulating mutya sentences backed by absolutely nothing. You peg it, but it's pegging against the dollar. Nti sente z'abalala zonna bazibalira okwo. That is the racism. Nti wamu ne pound and the euro. Where is the African money from any state zibateekawo? There is economic racism. Then I have to be kubanga if a person era, let me quote still from When the African Works. Agambye omufirika bonaazukuka nti omuntu, a person who practices art is called an artist. Okay? A person who plays a piano is called a pianist. Now a person who works for the greatest good of his race should be a racist. I have no problem with that. Nemwe mwe sympathizinga naddala waliwo abo abavubuka abakolawa, how do they call it, that mall eri ekamu kyeyo empya eyo bagiteekamu ba national pride yeyo. Ninawo mukwano gwange bamuyita Seruwooza. Seruwooza nalina oluganda ne nalowooza wamakindi SS wansi bwagenda n'abanyonyola ensonga zino bamugamba nti kati gwoyina oli mukwano gwo oli racist. Nyinza okuba sisosola ku langi ya ddiba but nyinza oba nsosola financially. Gwe omuntu okulowoozesa nti ekikye kye ekisinga obulungi, isn't that a racist intellect gye baba bakutaddemu nga teweerabamu kye tuyita self-worth buli kintu ng'osaba singa pastor n'agendako mu America nga chachi yaffe etereera linda abazungu bwe banajja ku crusade tugenda kuba bakabi ng'okubala omuntu nti bannange ali blessed avayo nayogera when I was in California kati zura guy when I was in Bakalika. No, it doesn't make sense. Twandivaluinze omuntu agamba when I was at Sankore. In fact balina n'olugero olugamba nobody should be accepted to open their mouth speaking about knowledge unless they went to Sankore, first international university on the planet. Sankore Mali Timbuktu wali bagizimba mu 92 CE, mistakenly called the AD. But now these people bemugamba balina a lot of money. Where did they get it from? Nga mwe mulima pamba ne bamutwala eri ne bamugatta because sente ezo bazikuba mu pamba. The dollar is from cotton, 78% cotton and linen. Ne bagira ku pamba gojje wano nga gwe kilo no baba bamupimye mu kilo ngwenza baga kale kilo ya pamba katukuwemo 8
nga mu kiro ya pamba bagenda kukubamu obupapula bwa dola obuwera emitwalo 2 oba bagenda kukubamu katugambe kale neweziba 2,000 bakomezeewo kapamba ako nga bakubye 10 2,000 bwe bukadde nga 7 n'emitwalo bukadde 7 n'emitwalo 6 ze mbalezeemu nga value naye nga nze bampa 10,000 mu kutwala pambo. You think those are good people to live with? Black people? No matter what, genda okole comment zo zonna zoyagala. You can call me kyonna kyoyagala, racist, what? No. I don't care. I don't care. Oganye okola, in fact singa tutegeera oyina obuzibu, you don't have what they call automated reasoning tasks. Automated reasoning tasks. Mbadde genda nnyo mwaiti naye nesanze nflowinga ngende no bwenti kinkoze bubi naye kinkoze bulungi. That is the message. Buno bubaka nange tebuba bwange. Obuzibu bwo toyina kyenkugambye task eyo bwe tuba tugisoma mu psychology tulina kye tuyita computational complexity theory, DCCT. Computational complexity theory, to rationalize numbers amangu ezibera mu Twitter the algorithm of the general topic je basuddewo ochi processinga kivula mu kaseera akasinga ba kuteekamu mentality nti oyina okufuna akikunyonnyola akikugondeze. Okitegeera akigondeze kati wavayo n'akigondeza notandika okugamba baabo bo bazaalibwa batya oba baalya ki oba baakola ki. Buzibu bw'amaanyi. Why do I accept nga nsobola okukwata ekitabo bwe nti ngamba kankisome nga mbadde nakyo kuva mu buto? Lwaki nzikiriza omuntu omu akinsomeseemu nti ye akimanyi nnyo nga akigattako stories ezitali mu kitabo ekyo? Asoma scripture, oyina emyaka 7, you've been with that money of human control so called the Bible for all those years. Now here you have to get someone akikuinterpretingire, and to make matters very stupid okuze nakyo in your Christendom for those 70 years okuva ku age eya 3 years kyobadde osoma nofuna, if it was a reverend or if it was a nun, or if he's a father, a father who has no children, we write a father of your soul. Garbage. Bachikunyonyode for the last 60 years. Bajanga ba preachinga. Last 60 years. You see how stupid people have become. Emyaka nkaaga bakusomera mu kitabo kyekimu gyobadde ku nsi. Still tokikwatanga. Ne baddamu oyo nafa, Reverend oyo nafa nageno ba father nafa, ne wakomawo mulala kuba tebalina nti luli wabasomesa Genesis 1 Genesis 2 nti mukisoma mu order paka omukimalayo. They just choose by sampling. Lero kamba kubire wano kamba girire wano naddamu na preaching a message olija akubulira emyaka 2 emabega, still nga togijjukira era n'okwata mu nsawo n'owaayo ogambe yo nagisasulira luli, yo nagisasulira mu 74. Lwaki ate kati mpaayo kyokanga agirese tefaanana neyeri te questioninga ani yali mulimba ono yagitupreachinga bwati mu 1974 ono kati mu 2018 story ate ya Daniel y'ekyenyanja yagitubulira bwati. Who was the liar? You don't question. Kubanga bakozesa kye tuyita CTT. CTT, computational complexity theory. But when they put it in the church,
there is how they normally call it. Tulaba. What is the name of the? There is a paper, Jebaita, undecidable propositions of principle, mathematical and related system. 1. This book was published in Rwendasa Tumugumu. Tulaba abantunga Turing. Baleta Chebaita models. Abasajja nga Stephen C. Killen. Stephen C. Killen. Dachikazigenze. K-R-E-E-N-E. Baleta cheba kozesa how to manipulate people in church. Chebaita the CTC also. Chebaita the church Turing synthesis. Church, C-H-U-R-C-H. Turing is T-U-R-I-N-G. And then thesis, T-H-E-S-I-S. Mu psychology tukiita the bold face in original. Baba bazanyira ku Twitter the philosophy of the mind. And the psychology. 0414698420. Rwanda bot take a case. 0414698420. Sigaze dachikan ziringa nyatan. Saga kubera dictator. Kati kubesimu tuogeremu katini tuwunzike weekend ya feno. 0414698420. Yesimu kwetu joyita 0 nya emu nya nkaga mu mwenda kinana mu nya abiri ojo kuyitira oyogere ne Zulu TV Africa. Hello buzibwate buba wano buvuddewa ku machine yange. Okay, 0414698420. 0 nya emu nya nkaga mu mwenda kinana mu nya abiri. Ye studio line kosobola okubanga oyita tubere nga twogerezeganya kumbereyo yonna. You have an independent mindset. Otherwise, ebintu byonna ebisigadde nagamba balina kisanga nga kizibu nnyo. They must find it hard. Those ones who have taken what? Responsibility as authority. Ovunaanyizibwa babufudde obuyinza. Joan abakesisi ebazze bana bapima ebizimbe batai natunulidde era noza bavudde wano nga bagamba ya tutuse mu kifo kirimu abantu bazze nti ba engineer nti babala n'ekizimbe ne mubuza gol engineer wa KCC authority. You want to take over authority musolo gwe bagala otandika basasuza ku buyumba. By the way abantu mubataddeko nnyo musolo mungi ate temulagambalirira. Nabuziza omusajja abadde akutta olukoba nga yagala kupima. Namugambye olukoba lwolu lwenkana wa obuwanvu. Measuring tape oba tape measure. Nangamba nti lwa meters nkaaga. Nangamba meters nkaaga. Namugamba it's fine. Konze kati ezo zibamu centimeters meka. Mu meters nkaaga. Nga akanula busa atabusi maaso. Tamanyi na centimeters. Unit ezisinga okutandika tetsamu buzana millimeters. Centimeters. Kuba mbadde nyiza omugamba mu centimeters 18 mubamu millimeters meka. Yeyita engineer. Bebali mu mirimo. They are not fit to be there. But lwakuba inayo gwamanyi. Aina yawaayo sister we ne bamulaayako boss namuwa omulimu baye bakane boss oba nebirala. So I looked at them
They don't know anything. Bazze babala na bizimbe tutwaga tukibala obuwanvu kyenkana kitya ne mbabuuza mwakola mu KCCA ebbanga lyenkana ki tize nakamalamu emyaka 7 ne mubuuza kati njagala kumanya City Hall eno wano erina obuwanvu bwenkana ki ne wano njagala area yayo length times width nagamba sigimanyi kati I looked at the face of the fool gwe ojje obale ebizimbe ebyaffe obuwanvu nekyovaamu tokimanyi na kibala. How do I trust you with my measurements? But that's how cheap and that's how we have been so misled. Netusinkinga ku level ekawansaawo. Sijja kweyongerayo eddakiika zo ziweddeyo ab'essimu temugamba naganyo bakuwaata network waba yeyekyanze mukubazi kutuka. So tujja komawo wiki ejja programu zino baziddamu ekiro n'osoma ate sitekako disclaimer yonna byange nganze Grandabot ate nga gwe mulimu gwa TV Africa. Read more, learn more and change the globe. Musome ebiyingi muyige bingi mukyuse ensi eno. Discard propaganda mu bwongo bwammwe. Go on a healthy diet mufuneyo wiki ogambe kati ngenda kulya mmere eri raw mbisi yokka ufune ekiriisa mwekyo then oboddemu ogambe weekend yonna ngenda kulya fruits zokka omale okubye bukedde oba ozukuse bukedde esimu sikyazaagala oba network eteredde kwe obudde obwaffe buweddeyo. Africa for the Africans, for the greatest good of Africa. Oba Ali Kibla ni Tameri. Ashe.